Tugenda galamiza mama wafe. Tugenda kugalamiza mama wafe. Mabu tasobola kulambuka kasozi omusajja akadde ye kacece akadde ye butereevu omulungi ali ku sama Uganda Media present wali tugenda kuba te tuwerekera maama mpaka ku nyumba ye esembayo sembera bwete bweri osaba yakatuuka sharinga video nabagambye pabanga yange bagibye so ntera nenvaako wenzire Kampala wenyina okufuna power bank so president y'omu kubagenda okubeerayo nga tuteeka maama mu nyumba ye ey'olubeerera baganda bange basobone banyabo mwena abali kusama Uganda Media bwe kityo bwe kiri president abunkosefu kosefu buli munga bwamanyi naye agambe maama nyina omuwerekera mpaka ku nyumba ye ate ey'olubeerera so butereevu mbeera bwetyo bwere gwe omulungi ali nange ku sama Uganda Media abo kitwo kire president wuyo atandise okubanga ayambuka wuyo Bara ye. Sore ndeko. Mama aba foot soldier bamusetudde tugenda kuba tumwolekereza mu nyumba ye ate ey'olubeerera baganda bange basibone banyabo mama yoyo aba foot soldier ngo basetudde president yoyo nayo woyo arimu kujja mpola mpola mutambule tambule
Nyumba ya mama iyo ruberera heyo basebone banyabo ye nyumba ya mama Joy I can't believe onto mama wafari mwagenda. I can't believe. Mama Jole. Kaseera kanaku nnyo kaseera ka bunkenke
bali mu kugalamiza omula omubiri gw'omugenzi Maama Julie Mugisha munnakibiina ki National Unity Platform nga yabadde deputy president ow'omu bitundu ebya Western Uganda. Era ng'ono yava mu bulamu bw'ensi eno olunaku lwalirwa Monday eya wiiki eno yennyini nnyini. Olwaleero olwo lwadde olunaku olw'okumugalamiza mu nnyumba ye ey'olubeerera. Era bw'atyo kaseera kabadde ka bunkenke nnyo, kaseera kaba kakusoomooza nnyo. Eri abo ab'enganda ab'omu nabo babadde akola nabo emirimu bannakibiina ki National Unity Platform. Mbeera bw'etyo bw'erabise, mbeera bw'etyo bw'eri. Tusaba omwoyo gw'omugenzi nno Omukama Katonda agulamuze ekisa, amusaasire byonna ebyamusobako ng'omutonde. Era abafamire tubasabira Omukama Katonda ayongere okubagumya. N'ab'ekibiina ki National Unity Platform babadde akola nabo tubasabira mwongere okuguma. Tusaba n'ekyabadde alwanirira eky'okulaba ng'alaba ku Uganda empya, wadde takisobodde yejgirabako, naye tusaba Mukama akkirize waakiri Uganda ekyuke. Abantu be balimanya nti kino Maama kye yafiirako waakiri kituukiridde wadde nga taliiwo. Naye yonna gy'aliba waakiri alibeera ng'afuna kamwenyu mwenyu nti kye nafiiririra kituukiridde. Mama rest well kama kusonyo ya kusobako Yeah.